Abalimi ba muwogo mu disitulikiti y'e Wakiso bagamba nti obulwadde buno bwe bukwata ekikolo kya muwogo kiyengera n'ekikala olwo obulandia bwonna obabuze ku kikolo ne buvunda. Ate ekitaddewo emabega kitegeeza ekirwadde kimuyingidde kati ffe tugenda okiraba nga wansi kyamuya dda. Ekirwadde kino kirabiddwako mu byalo okuli Kikubampanga, Lugeye n'ebirala ebisangibwa mu ttawuni kansu y'e Kakiri. Josephine Nabatanzi omu ku balimi abasinze okukosebwa agamba nti mu nnaku ssatu omusiri gwonna guba gumaze okusaanawo nga kati batya n'okulya muwogo ono ng'ayinza okubalwaza. Simanyi kye tugenda kulya ng'ate muwogo y'emmere y'abantu. Ye Mati yabisirikirwa nga naye yalumbiddwa akawuka kano agamba nti omusiri oguli kuyiika nnamba teyakwasizaamu. Muwogo afaanana ng'omufuuyire n'akala ng'ava ku bikolo bikola ebikulu munaku nga ssatu nnyo ekikolo kyonna kiba kimaze okubabuka ekikala. So tetumanyi kirwadde kyeki, tetuyina exposure yonna ku kino okujjako tutandikidde wano. Bwe tutuukiridde mmeeya w'e Kakiri Muhammad Kiseka abantu balamu asabye abantu bano bakuule buli kati konna akabaka liriddwa obuwuka n'okujyokya ng'eddagala lisookerwako. Wakati mu kulumbibwa obusaanyi n'ebirwadde by'ebirime ebirala katulumbirwa n'ekiti n'ekirwadde ekikaza emmere. Abalimi baffe babuliddwa ku gibadda. Nze kyensoso bakubiriza kusigulayo muwogo n'eyina emitiba giyoka amafuta bagiwuke obaolyawo tuyinza okutangira obulwadde buno okusensera ennimiro endala ezitannabakwatibwa. Bw'ati asabye gavumenti esindika abakugu mu kunoonyereza naddala mu kitongole kya NADS okusobola okulaba nga bazuula akawuka kano kwe kava. Naye mu mbeera bw'eti gavumenti tennabana kujja kulaba mbeera bw'eyimiridde ku mbeera y'obusaanyi. Kadde wano tubakubira obulanga nti oba kino kiyinza obbaleeta bajje tukwasizaamu tuyambe abalimi naye enjala egenda kuluma abantu abadde bategese emisiri gyabwe egya muwogo. Agamba nti akawuka kano tekakomye ku muwogo yekka wabula ne kasooli ayengera nga tannaba kuleeta nnyange. Kiraga nti ekyo ekikolo oba tolina ssuubi lyonna ly'okisuubiramu. Kye tuba tusaba abasoma ebyobulimi babasindike bakole okunoonyereza. Si muwogo yekka, ne kasooli atandise okwezinga ebikoola nga bwe twayogerako emabega awo. So obulwadde bungi kati obutulumbye mu kitundu kyaffe muno bwe twetaaga okumanya gwa gye busibuka. Kizawire yakusakidde gwine okulaba Bukedde TV. Omuyuvu nnyo gulaba.